Olunaku olwaliro gadde mazaalibwa ga Eddie Mutwe twagala omugamba happy birthday eri omukulu amanyiddwa nga Eddie Mutwe ono nga ye top security oba yakulira security ya omukulu amanyiddwa nga Kyagulanyi Robert Sentamu soko mweze obubaka bwa mazaalibwa. Mukwano gwange Eddie Mutwe kamwozeyoze tuuka ku bwangazi obw'omulundi guno saba Katonda mungire obulamu obulungi n'okusigala nga ali ku nsonga oluusi kulemerako kyemwebazaako omusajja asalawo alina decision abantu abamu mutagalatagala dakiika emu ng'ova ku nsonga ne musajja munywevu wallahi bwagamba ebeera bwagamba b eba b n'oba oyagala otya so musaba insha allahu taala allah amungire obulamu obulungi n'okusigala nga abeererawo oluusi abantu waliwo omuntu gwolaba nga ajja mu mbeera nnungi mulamu bwaffe tuwangaala n'abantu noga nti omuntu ono mukwano gwange naye nga omukwano gwe gwa ddakiika otuuka okugwanga adduka naye wallahi olaba omusajja awangadde n'omusajja munne musajja we banga libadde ddene kutuuka olwaleero ng'akyali naye tusaba Katonda w'ekitiibwa mwongere obulamu obulungi asigale nga ate abeererawo banne bantu bamulabirako olw'ebyo byalina ebirungi ebyokulabirako ebirungi n'abantu abalala tubeere tukoppe ku muntu oyo olw'enneeyisaaye ennungi si matankane nga bano boolaba n'agira n'addako eno alya mu lulime n'oluzise alinnye mu lusalosalo n'ebweru twagala omuntu ng'abeera ku layini entuufu ensi eno bwe yeetaaga. Mulimu abantu ng'omulaba annyogoga tannyogoga kugula okumu kuli eno okulala kwokya n'ogamba omuntu oyo abana ensi teyeetaaga ebyo era Katonda yakolimira omuntu atagalatagala oyo obuzaabuza ensi tebamanya gy'olina kugwa watuufu osalawo n'ogaa nti wallahi ngenda wano mu bubine bulungi era mwalaba seeka wammwe sheekhe wammwe sheekhe Sulaiman Ausi Guggwa yasalawo n'agaa nti nze mbeera mu kayero kayero ku makya n'olweggulo mu ttuntu n'ekiro abeera mu yero togenda musanga atagalatagala nedda ali awo era mukyayire eyo ku yero ye oba omwagala gwomanyi mwagalire eyo tatagala era Eddie Mutwe mulaba mu redi yaga wallahi wano wenja okufiira munkube esasi mutwe munkube esasi ku bigere wano niyo binulaba omuntu leero waaliko eno leero wazoba buzaabuza eno enkya n'aleekaana enkya n'asaba abo buli dakiika onoomulaba enkyanga yasama twagala omuntu ng'asalawo olusala lumu noga nti wallahi ndi eno yalla n'ogenda n'ekigaali ekyo bwe mugwamu gw'ekigo mwenna naye olaba kiraatera ogw'ekigaali ng'okiddukamu tetubyagala ebyo kangwera ekigaali kyange n'avaayo oluvannyuma nshaabaita okwebereramu ng'olaba kigenda n'ogamba owa akibuuseemu aseka n'olinnya ku muliro n'olinnya ku kyawakati koza ayuza saba Allah subhanahu wa ta'ala abeere nga akuwa obulamu obulungi ate era tubeaniriza bwe osazeewo noga nti nsiramuse ate kivaako ki niweegatta ku mukwano gwange Nubianli noga nti insha Allah nojja kuwakingisa bamusuuza masha Allah tukwaniriza tewali tabu insha Allah ta'ala. Kale seeka katumaliriza ebigambo ebisembayo n'abantu bagambe muno tugenda kudda mu kyalo ennaku zino genda kubeera Kampala bajja kuba bakulaba. Alhamdulillah mwendi kyalo sijja kuddayo ujja kuddayo ng'ogezeko ebirako bintu kwabadde olwaleese olimye ebintu kyalo kintwalayo banginze kulambula kubaliyo kubanga obuvunaanyizibwa tulina bungi salawo genda olabe kuba olabyeko naye nga tubeeramu around alhamdulillah mashallah n'okwasaganya ensonga ezimu oba endala tujja kubeerawo biidhinillahi tabaraka wa taala. Saba Allah subhanahu wa taala bananga gye muli eyo mbeera twongere okusaba Allah azikari abasiraamu tetuzipaako tunuwaba wagenda kwebaka sigala ng'osaba Allah subhanahu wa taala tusigale nga tusaba Allah obulwadde Allah ajja butwala yes tusanitizinga twambala masiki n'ebirala tubikola naye okusinga okunywerera ku Allah kikulu nnyo muntu mumbeera ate tubabeerewako abantu baba kuyokusaala okitegeera babyerabiriramu kuva ku makya paka kiro tannasaala swala n'emu ate asaba Allah mutaase covid kiringa omuntu mwavu esimu eri mu silent ate mwavu talinamu yadde ekicupuli naye ng'essimu teriiko kati gwe mujega gwe olowooza ogenda kufuna decent nga ate Allah ayinza yisiza bakubira abasimu so twebereremu azikali tusome era buli wobeera mu kaladi walibadde nako omusiraamu
buli dakiika subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar allah ng'omwogerako musaba tutaase tuziyise bannaffe bangi abagagga bafudde nazise wano mukwano gwange allah amusonye ebyamusobako geno parts agisemakula mukwano gwange abadde musajja mugagga sente azirina obwesobozi bwonna abwesobola okwetuusaako buli kyeyeetaaga ali mutaka twamuziise bamuzata tubaziise n'abalala bebabaga nti bafa covid ebyaddala nga bafa covid so abatazannya tuziise mukwano gwange ali kibeidi mukwano gwange nayogeranga naye ngaali muli nagaseeka abeera awo mbeere wano covid ate yafudde covid so bino tusobola bikola naye alina ekyenkomeredde katonda musaba tutaase ekimbe kino akitwalire ddala akitwale wala saba katonda abeere nga atusaasira nene abakyala mungu atwe ku bakyala seeka kyongereko ate abakyala ng'omulaba nga kyekyo nga yenna alhamdulillah ayimiridde si just mukyala just olwokufuna omukyala nga naawe ogenda kwejjusa bano nali kuki naye omukyala gwe nga lwayitawo abantu bagamba alhamdulillah tasuru nadhirin ng'asanyusa abalabi okisegedde kale wetyo tubadde webale nnyo Sheikh Tamsuuza tujja kuba tukwatagana olunaku olulala tukuba toki mu nsonga ezigenda mu maaso mu ggwanga nga tusinuulira mu nsonga z'eddiini eddiini ezoogerako kye tuyinza okuyiga mu zo ndowooza Sheikh Tamsuuza mbadde mu miisi ngadde bamubanja muzeemu ne mumulaba era agenda kubeerangawo buli wiiki tugenda kuba tumuleeta omulundi gumu ng'agezaako okukuba toki mu bintu ebigenda mu maaso mu ggwanga amannya yenze Kabaka Smith sikola nzekka ku kamera emabega eno abayo ng'akola magic olaba ebifaananyi birungi bikyukakyuka bidde no bidde omukulu bamuyita Sir Lawrence yabeerawo wabula tumwagala nnyo lwakuba muno ensonga za sikaati zamutabula n'ezakasente omwana we bannange Olivia ogamba otya Lawrence akyakubanja guno mwaka gwa kubiri ng'omusuubiza birthday etuuse tubeera kwa tugiselebratinga mu maaso awo so beera ng'oncontactinga ate tulabe nga tugenda mu maaso n'omulimu ogwo naye nga mbagala nnyo musubscribinga wano wenyini nyinyini tubakwatagane ate olunaku oluddako